Abaana bawamu eddakiika ne boolesa omukwano gwabwe. King Saha musajja si wa mpisa mu bavubuka bonna bali mu layini eyo nalabye abavubuka ab'empisa omuvubuka alina empisa mu bukaka mukakasa nti seeka tubeetaaga temunsuuliriranga nnyo mujja kakasa nti mbayaaye bonna temuli mufe ab'enjawulo baseeka mikwano gyange tuyambe ku bavubuka abafaanana bwe batyo basembeza. Wetwogerera kati buli muntu yenna amanyi ensonga lwaki abayimbi bettanira nnyo Bobi Wine. Teri muyimbi ayinza kwesonyiwa Bobi Wine essaawa eno, amasannyalaze gali ku Bobi Wine. Ndowooza buli omu akimanyi nti oli ne bw'aba nga teyandiyagadde kwogera ku Bobi Wine, era ajja agenda okwesanga nga alina ekintu ky'akoze kyonna ekyekuusa ku Bobi Wine, kubanga Bobi Wine yaliko amasannyalaze. Jjukira nabagambye nti Nup ye waka ate Bobi Wine ye taata, ye ŋŋombo gye tugenda nayo. Nup ye waka, Bobi Wine ye taata. Nup is our home, Bobi Wine is the father. Kaakati munnange Ebyabadde mu kivvulu kya King Saha byayongedde okweyoleka essaawa eno muyimbi ki muyimbi ki aliwo mu ggwanga lino nga Geoffrey Lutaaya bwe yagambye nti ye alina abayimbi be babiri yagambye nti alina King Saha ne Eddy Yawe eh, bwe yagambye. Naye King Saha y'omu ku abo abalina amaloboozi ag'amaanyi ennyo kwegamba naawe gwe wandiyagadde okubeera nga olabako omuntu ayimba n'awoomesa. Jjukira nti nabagamba nti King Saha ono essaawa eno ye yeetisse kwegamba omulimu ogw'okutambuza obubaka obw'enkyukakyuka mu bantu kubanga ye muyimbi akkirizibwa okuyimba ye tebamutaddeeko kkomo era nga ensonga nyingi nyo muganda wange omanyi struggle erina kyebayita favor erina kyebayita favor nti ensonga nyingi nnyo eziri emabega wa King Saha tebasobola kumukugira weziri batera okuziwa era bazimanyi era Mukama Katonda amanyi lwaki ensonga ezo yazireeta bwatyo kale ah, Sheikh Kiti yayogedde ku King Saha Sheikh Kiti yavuddeyo n'agamba nti Omwana oyo alimu ekyama era akatambi ke nja kakuwa mu maaso eyo kubanga byayogedde bya kintu kikulu nnyo byetaaga ffenna ne tubitunulira ne tubiraba. Munnange ekivvulu kyagguddwawo ne anthem eya nup tuliyambala engule nkugambye abantu bayimba bobi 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 Olutalo nga luwedde tuli buli omu ayogera kyayagala kyo yaffe mwana akole ki nkatwalewo beera kuwalanya omukolo gwaffe gwe kyomanya gwaffe ha nogukwatako kati oyinza owulira zanya Pulo abaana bawamu eddakiika ne boolesa omukwano gwabwe. Tewali kubuusabuusa, tewali kubuusabuusa muganda wange, abantu obungi bwe baalaze era nga bonna bassa kimu, bonna nga bassa kimu, kitegeeza nti ow'ennugu teyalinnyeeyo, teyalinnyeeyo mu sho ya Shaha, ya Saha, teyalinnyeeyo, ow'ennugu teyalinnyeeyo mu sho ya King Saha, era abantu bonna baatuuse n'okubeera nga okutula ku butebe tekikola nga bonna balina kuyimirira buyimirizi nga bonna bali mu vibe era obutebe tebaakoze bubi baafunye we babukuŋŋaanyiza mu makkati awo ne bagenda nga babukasuka awo mpola mpola mu ngeri etali ya kubwasa ee ne babuteeka awo naye ng'abantu babadde bangi nnyo muganda wange muganda wange njagala okubabuulira nti Bobi Wine newankubadde tebamukkiriza tebamukkiriza kukola kivvulu oba kukola kutya nti ajja kuyisawo obubaka bw'enkyukakyuka naye ate munnange wamuleseeyo omuntu omulala asobola okutambuza obubaka bw'enkyukakyuka kubanga ne mu nkuuka mwamulaba ne mu nkuuka mwamulaba kubanga kigambibwa okuba nti Abe Mukiibi yakuba Mick Wine akaama nti munnange tugezaako okuba nga ate oyimba ennyimba za Bobi Wine naye King Saha muganda wange tebasobola kumwewala ate nga ku nsonga z'enkyukakyuka n'okuyisa obubaka musaale nnyo era awo ateekwa okuba nga akati akarile mu kutambuza obubaka obw'enkyukakyuka yakalina kakati munnange oba mwetegereza bulungi nnyo nga bwe nakutegeezezza nti Bobi Wine amasannyalaze ge tegeewalika era elementi ya Alien Skin yabaddeyo kubanga twalaba Fik Gaza yaze ne Champion Gudo Champion Gudo n'ayimba oluyimba lwa Bobi Wine n'ayimba oluyimba lwa Bobi Wine ekintu munnange ekyandaze ekyandaze kubanga yabadde akola obuntu buli obwa obwa fangoni uhuuhu obwo nti baabaddeyo nga balaba Batuka kulalira batuwumbira kwatika kati olaba budde mugero olaba ekimulu ekikoze mu nkokoto eyakolanga eyo mu bino azigezako ebyebukoto awo bagonoona muzike kirame siwulimirako omalako ebigambo owulira biwakati eyo. Jjukira nti Alien Skin gye buvuddeko nga kyajje agende ku kitebe kya Nup eh, n'ekyamutwalayo kweggamba kusika ku masannyalaze eh, Nedi yagamba nti ye yabawaddeko ku tusannyalaze twe twatalina kati bwatyo n'agenda osika ku masannyalaze gali agasukka ne ku uh, three phase era bwe yaddayo bwe yaddayo ku fangon n'alikodinga obutambi bungi nnyo nga bw'agezaako okuyisa amaaso mu nnyimba za Bobi Wine ez'enkyukakyuka bw'agezaako okwogera ku ŋŋoma naye ate ekyo ne kinneewuunyisa kubanga omuntu waba akubira mu track emu ennyimba ze ate n'ajja n'ajerega ennyimba ezirimu ebirungo by'endongo zonna n'obubaka kwegamba obutegeerekeka ekyo nakyo ne kibeera awo ne kindaga nti alina ng'era nzirayo ku nsonga eri nti Bobi Wine teyeewalika Bobi Wine teyeewalika wetwogerera essaawa eno teyeewalika kabebi ba Kenzo bonna obalaba nti amaanyi baagajjawo era gye buvuddeko Kenzo yatandika okuwoza simanyi oluyimba luno baalubba ku nze ebyo ebyo Bebe Cool tasobola kwesonyiwa Bobi Wine mwalaba juuzi Apass naye kennyini nnyini ng'alina okwogerako Big Three abo tebali kubanga ayagala aleetemu Bobi Wine naye tayagala kireeta directly munnange ngaera bwe nkutegeeza nti ngenda kuwa akatambi ka seeka mu maaso awo owulire ebigambo bya seeka bye yayogedde ee naddala nga abuulirira bannaddiini baleme kubeera kweggamba nga basosola balina engeri gye basosolamu abantu bo ne bajajinga nga balinga baga nti bo baatuuka dda mu ggulu nti abantu bonna balina okusembezebwa buli omu mu kiti kye then mukama katonda ajja kulamula kakati abaana abato ngaera bwe kiri nti luno olutalo terunakubeera nga munnange luggwa era lutandika butandisi nti emiti emito kati nga bwolabye champion gudo n'abaana abalala tutera obulaba obwana nga bulapinga waliwo wano akatambi kennina kankyuke nkakuwa olabe kyengezako okukutegeeza Waliwo atudde mu ntebe ekyemanye nga tendaba yagenda nadda asuubiza bingi n'akola bitono onatamanya kyekisanja kiyise ekinsesa nze mu ntebe eno ali mutamanyi bululu bwe lwabubye neyewaana nga babubyeko oba obalikye ayewaga okumutta ono amaliriza afuukamidde gwazala wa bobi okuva edda kusasira kuba buke bobi wine totya busanyaga obwo kuba wajja omaliridde bobi wine of yasini ku luno gwe muzeeyi uganda frikidde Wulira kano weŋŋamba ti Bobi Wine olina ofuga Uganda nga muddamu ama olina ofuga Uganda. Tugenda kuddamu. Kiriya. Ndabo tugende ffenna. Buli omu kwali. Tugende. Sabula. Bobi Wine olina ofuga Uganda. Wama olina ofuga Uganda. Abatiisatiisa bapowe. Wama olina ofuga Uganda. Balumwa n'emitwe kubanga gwe. Wama olina ofuga Uganda. Abakangakanga benenye. Wama olina ofuga Uganda. Omubanda alina ofuga ku ggwanga. Wama olina ofuga Uganda. Batisa n'ekiro kubanga gwe. Wama olina ofuga Uganda. Sure. Tuli ku ki? Bagamba nti akaliba akendo okalabira ku mukonda ate ate akakyama amamera era bw'otuuka okukagolola kamenyeka bumenyesi. Essaawa eno ne bw'ogolola Museveni amenyeka bumenyesi, n'omugamba teekera awo okukola bw'oti ne bw'oti ne bw'oti, amenyeka bumenyesi, kubanga kati ekyo kimuli mu musaayi era akyewaaniramu, kimuli mu musaayi nti gwe ne bw'alaba nga bakutugumbula tasobola yadde n'okulumwamu yadde n'aka. Era ye agamba gambye eyo group ngenda gimalawo, ngenda kukola bwenti, ngenda kukola bwenti. Talina yadde kitiibwa kyawa bulamu bwa muntu. Yensonga kyolaba yatwala eggwanga mu lutalo, abantu ne bafa ne bakola batya, naye n'okutuusa kati takyejjusa. Era abo bonna be yalwana nabo bonna baayitirawo bwe batyo. Kale munnaye kankuwa obubaka bwa Seeka Kiti, Sheikh Kiti yabaddeko obubaka bw'atuwa, era nga tusinkana ate mu mboozi zaffe eziddako. Akuume. King Saha musajja si wa mpisa mu bavubuka bonna bali mu layini eyo. Nalabye abavubuka ab'empisa, omuvubuka alina empisa. Mu bukaka mukakasa nti seeka tubeetaaga, temunsuuliriranga nnyo, mujja kakasa nti mbayaaye bonna temuli mufe ab'enjawulo. Baseeka mikwano gyange, tuyambe ku bavubuka abafaanana bwe batyo basembeza. Bwe tuba nga ddala tuli basomesa ba ddiini, nga ddala tuli bantu abagatta omuntu n'omutonzi waabwe, muntu kigwa olaba nga ye yasukka takyetaagisa kuyambako kudda eri yamutonda. N'abamu tubasaasire era tubasonyiwe. Bw'otunuulira oyo omuvubuka ne maama we omukatuliki lukulwe, omukatuliki lukulwe gwe njogerako namulabako, twaliko naye wiikisi ziringa 3 eziyise, si mukatuliki mulwadde, n'atuyamba nnyo omwana n'amuleka n'asigala nga Imansuru. Kati omwana bw'aba yakula na maama we oyo, gwe Isimayila galiwanga akuze n'ekitawo nga mwenna mukulidde mu ddiini, lwaki omukandula olukandula olusuubira nti mwenna mukulidde mu mbeera y'emu? Yeetaaga kuyambako okusinga kuwa gy'ava ajje ng'asembera mpola mpola. Abange, falnuminu birabbina haithu ma kun, tukkiririze mu mutonzi waffe mu mbeera yonna gye tuba tuwangaliddemu. Abayimbi, abayimbi baseeka tuli batandikira wange ofudde, tukusalire nga tusinzidde ku kyatalabikangako mu muzikiti. Bannamagye, bannamagye bwe weesonseka amamundumundu nezibatuni n'amayinja, golooza ne mu maaso g'omutonzi webyo ebyamayinja birina kye bitegeeza, birina kye bitegeeza. Abantu bafuuka bakyamani ba buzimbe, ba managers. Manager ayita kazimbe ng'ogamba nti yayingira ejjana. Please, manager w'ekizimbe kyonna ddala ng'erinnya olina lya Hamza, erinnya olina lya Sula Hamidu, please, mu maaso g'omutonzi otoli ku ddaala lya manager. Maaso ge yakutonda oli Katonda akenkana n'ebitonde byonna ebisigadde, lwaki tosaala? Baministers, baministers, bwaminisita ki bwe wafunye obwakulowoozeseza nti kati omutonzi otokyamwetaaga? Wala tamutunna illa wa antum muslimun. Mubeere begendereza nnyo okufa tekubatuukangako okujjako nga muli basiraamu. Tomanyi kufa wawe kuli kusanga, tomanyi okufa kuli kusanga mu mbeera ki. Aya eno mubimu byetugiyigamu kubeera bakkiriza mu mutonzi waffe mu buli mbeera. Okufa kukusanga embulaasi ng'obadde mukkiriza, kkiririza mu mutonzi wo.